atambuza nze musanze ali ku Kidima musanze ali Kasimo neneewuunya ne ngamba yono gwenda babulijjo sigenda mwogerera kajja tubuuzeeko era mu kutubuuzaako awo wenyini wetugenda okulayika ntutandikira ali mu enkoko alya ziri ezaalagirwa eziri nakyo oba oyinza okugamba ennyankolo oba eŋŋanda zagenda maaso n'okulya amannya Kibuuka Benon oba Andrew Benon Kibuuka mumumanyi nga Haji Bumaali Dube atasasula booda bingi nnyo ebyo nagenda kubanga rapinga atubulireko amannya gonna amapaatiike n'amatuufu mukulu Dube tusanyusa okwegattako mu makaago nange nsanyusa okubeera ne Salt wano wenyini ewange eŋŋanjo wano bayitawo ŋŋanjo Lutembe tuli mu muluka gwenda mulanda egombolola ya Sisa amanya Andrew Benon Kibuuka ndi musajja nedira mamba ndi wasiga nze wesiga bukulu bwa wadda mu kika ky'emmamba ate nga nva mu mutuba gwa Serugunda mu lunyiriri lwa Kiteke Makona musiga lyange nga wegambi ndi muzukulu wa Gabunga emirimu emirala gyenkola mingi ndi munnakatemba ensi yonna ekimanyi ate nga era nze president wa Federation of Performing Artists of Uganda ekibiina ekikwataganya ebibiina byonna ebitwala ebyensanyusa bannabitone bonna ebibiina ebyatwala nze mbikwataganya ate nga ndi mumyuka w'Owagombolola ate ye Kasanje ewaffe gyensibuka Sisa yaliranye Kasanje wadde okusulansula wano naye ng'ate neeri nayo ninayo amaka tegezo inaiba wa mukulu Senkubuge obutereevu Senkubuge naye ali mu Sisa Katonda yeewuunya twakwatagana bwe tutyo mukulu ogenda okwesaganga tuli wamu gwe omutwala sayidi eyo ate ye ali mu Sisa nze ndi Kasanje eyo gye ndi omumyuka wa Ssaabawaali w'Egombolola eyo na Ssaabasajja Kabaka amakanga bwe mugalabye tuli wano koko ng'olina nnyingi enkoko nnyingi nate nga njagala zeeyongereko karantini yatukwatira wano naye sigyevuma kubanga nafuna omukisa nensobola okutuulako awaka singa tekibadde kya bulwadde nakubeera nti bannaffe bangi bafudde n'abalala abalumizibwa nabiki karantini nze nyinza okubanga nandigambye nti yayi holiday ennungi gyendi nsobola okukakasa nti one gwe mulundi gwange ogusose emyaka 35 okulya Easter n'abantu bange awaka nze eva Easter era neeno senga tebyali bino nali Masaka kyoteera gye nali ngenda okubeera ku Easter era sandigiridde naye ekyo nagenda kino nenkyewuunya ekinyambye okutulako awaka mbadde situlangako waka wano okumala ebbanga bweriti emyaka 2 gemmaze wano mbadde sifunanga budde bubeera wano netegereza sobola okusaza nti mulimu n'ebintu ebimu byembadde simanyi waliwo wonatuukanga nti nakino kiriwa madamu nansekerera nga mbadde simira kumanya nti tulinawo n'akataka akalala ketusobola ate n'okulimira era nako tulese tukalimyemu enkoko zino zo zaaliwo tesobola kubanga za wiiki 3 zaaliwo madamu ayagala nnyo enkoko kale ne kimpa obudde okuziriisa nakinaki ne pulani endala nnyingi katugenda kuŋŋaanya amagi tugatwale tugaluze ate ne mukyalo eka munyebwa Busiro nayo twongereyo ate enkoko endala nsobodde nokukola ebintu ebirala kimpadde ekyokulabirako kinene nti kompawundi eno si ntono nnyo yasobola okufuukira ddala ekintu ate ekyo wano ndaba oba waliwo ebijanjaalo kusimanyi lwaki taaba yayagalawo nnyo kino kimpadde ate nakyo pulaani endala oba baagala ntandike kusimba taaba ono nno yeemeza yekka ono taaba yeemeza yekka naye ndoza baagala nkole faamu ya taaba ab'omwaluwa ntandike okubavuganya mu kulima taaba naye taaba omanyi mulungi agoba emisota n'ebintu ebirala ebitambula kale ngenda kumwongera omugaziya ovakedo mumulaba waali omujjaaja weeguli ennimu maze okujoogerako amapeera gaaga amapaapaali gaago kati kumpi buli kibala ekibadde kyetaagisa kinyamye nti wano weekiri ebifo ebimu ebirala nsobodde okubirongoosa we baali batereka enku awamu we baali bateeka kasasiro nensobola okubikyusa wano waali wabeerawo nnyo kasasiro kati nawo nensiba akatimba olw'abantu bali bawankoko nensibawo akatimba kano muno mugenda kubeeramu mboga era obusugu twamaze dde okubiyiwa obw'emboga bino byonna obipulaninze mu lockdown muno bino byonna bya lockdown oli mwanga tekyali mulungi bwatyo naye nafuna eddagala omanye ng'amaduuka buli bigadde gakola
Onyumangada naye kati mulungi nnyo naye tafaana bw'ati wiiki 3 oba 4 emabega naye okumufuirako naki afuuse kintu kirala. Bwe tuva ku mboga mbadde buli ku makya nga yafuuka program okutandika n'essaawa 1 ku makya mbeera nkolaki era ndi ku kino kati zino wano nyaanya zino nyaanya era nazo nazitandika wano beedi nagiyiwa mu biseera bino nezikula kati nzisimbye lockdown lwatandika kino kyenasookerako ekyenyaanya ye beedi gye nasooka okuyiwa nezivaamu bulungi kati kino kyolabako wano suubira nti mu myezi 2 mujja kuba mudda kukungula bino ebyokulima walinamu ekigagi ekigagi nkirabye ate kijjanjaba endwadde nnyingi endwadde nnyingi zenina walinamu ekirowoozo nti oba oliawo sorry si kirowoozo wasomako ku byobulimi mu mbeera emubeendala nange ebyobulimi saabisoma nze ndi musomesa by profession ndi musomesa mutendeke mpozi n'ebyakatemba playwriting and directing nabyo nabisoma kale kati naye okulima just interest kirinamu bubeezi interest nakifuna oluvannyuma lwa taata omugenzi Paulo Kiteke bazibumbira okufa nempikinga interest nene mu kulima mukyalo ekamunye gye yali abeera ng'alese ettaka ddene nengamba lwaki siitandika okulima yafa 2011 kati okuva awo nekibeeramu nnyo gyokulaba nti nnima omumuna mulimu ebigagi omumuna mulimu entangawuuzi bino bibadde bimuli bumuli neŋŋenda mbyongeramu ate ebintu ebirala oli rosemary simukulaze nakalabika bunya bulungi rosemary kali awo oyo kati nsimbye ebikola 25 ebya rosemary bamuteeka mu muceere bamuteeka mu mazzi ag'okunywa bamuteeka mu caayi bamukozesa nnyo abantu bamulinako omugaso mungi nnyo naye ng'ate onoga bunozi kakolo katabi n'osimba n'okalabirira n'amira kati oyo naye musimbye mu bungi mu biseera bino ebya lockdown kino kimuli ate eddagala abantu balinaaba likola ku mabwa ate ambagamba nti kyamukisa kino ndi kirina omukisa kale ekyo nakyo nasanga busanze ensigo zaakyo kati netandika okusimba ensigo ezaawo ensigo ezo neziteekawo kati nawe ebikolo byekimuli kino nga 50 okuva ku nsigo zaakyo zennyini bino nno byonna nga mbikoze mu mwezi guno ogumu ogwaki ogutusiba wano gwotugamba nti mubeereeko awaka nengenda nga nkozesa ebintu bingi kati uno okulaba kino kisitafeeri ebyo nabyo ebikola tubadde bivaako nga tubitabula netwenyookeza wa buli kintu ekyetagisa okwenyokeza tubadde tukirina wano nga tutyo ogenda mu ddwaliro ngaomusujja bubanga ogwagala okukwatamu nga wano wajja kati eno bedi enyanyi okwenyokeza mu balala kitegeeza kirala waga nti oyo yenyokeza mu balala kiba ne meaning endala tefe kiba nakirala kati omwomwe nateeka bedi y'ennyaanya muno namwo mulimu rosemary kati kiri okiraba nakyo kisitafeeri kikyo kikulu era kyo kuvaako nebyetulya kati wansi wakyawo obulaba katimba ako si muddo buddo naye kati eyo ye bedi gye nasooka okukola ennyaanya ziri ezituzeera byetulabye wali nazijja wano mulimu green paper yesinamugjamu mulimu gwensimba kati byensimba kati era byonna mbijjaawo byonna bikoze munaku 8 biriŋŋanya akuze mujja ojja kumulaba emiyembe ngirina mu bungi gyo ngirabye wano gyo ngirabye era obwedda nkubirira okulaba oba funako kalubeera akengedde naye gikyabulamu ko naye abamu bagiryanga bwe giryawo anti gyo giwooma tegikaawo gyo ngirabye emiyembe ngirina mu bungi emiyitirivu era obwedda Peter Bunyasi agamba singa nogako gumu nentwalira mama Kalimunda ajja kunoga kati nosimbyemu ensigo z'ovakkedo omulala wali ovakkedo omulala wali omukulirano gwaffe wali bamuyita mwami Kayanja kyala Kayanja yamutuwa ng'alabika bulungi nnyo ensigo nenziteeka muno njagala kulaba bwevaayo bange nebanga ekola kyenjagala
muno mwonna ngenze nfuba okuteekamu ensigo ez'ebisitafeeri ez'ebyangwe ensigo ez'ebintu nga biwujju zonna nzirina muno kati nayo niimu kale sirina kyo tegiya niimu ebikajjo weebiri mu bungi kati gwe gumu ku mirimu gye mbaddeko wano okwongera okulaba nti ekifo kino nkifuula ennimiro era nekimpa naidiya kyesobola n'okufuuka ekifo ekyobulambuzi abantu abaagala okulaba omuntu alimidde awantu awafunda bajja kusoboleranga ddala okujja njagala mu bbanga lya myezi 6 wano ngate ekifo kifuuse kirala totandika kweraliikiza bannakatemba nti ki mayinza okugamba nti ye ate mukulu lockdown emutuusiza timing nakati era mbadde nnima naye nga nnimira mu kyalo okusinga anze bwe nkusanze wano actually ndowooza tujja kuddawo bwe nkusanze n'akasimu n'engeri gy'obadde okwatamu enkumbi nga yeeri eyaffe etali eno eri artificial kati ono ebiriŋŋanya omulaba namusimba lwa 6 kati ono gwendiko wano kakati gwe mulimu gwendiko wano kati gwakulaba nti biriŋŋanya oli mujja mu beedi mukole ki muteeke wano abeere nti naye abantu batuuka ekiseera ne bakola ki ne bamulya wabadde waliwo ebisaaniko bingi kale kakati nfuba okulaba nti sooka nenkabalawo newagonda kati bwewambala okugonda olwo kinyanguyira neyamaniwaawo alino dina tewali kyenagula waliwo omulirawana wange wali mwami Kabugo bebampa maniwa alina ente newabawo omulirawana wange awo omwami Sebuliba kujja wange ne basobola okukola ki okubeera nti bampa black soil kati nemba nti nsobola bulungi okuba nebyenneetaaga okukola nti bwengenda okugamba nti nsimbe biriŋŋanya ng'ono mbeera nina bulungi byonna ebyetaagisa ti ono buvudde mu beedi mulimu nga gutambula bulungi bwe gutyo mu bbanga ttono ja kubanga mulaba nga mukungula nga biriŋŋanya ava ŋŋanjo wano e Lutembe Nalongo Justin Nabulo basaba zino yakola ki muwala wange muwalawo kuba bwalaba taata ng'akola bino musoomooza ndaba oba ye naye kubanga ne mukama wange Saidi eri Charles James Senkubuge ate naye wakindi wagazi naye enkumbi eyo namugamba dde ebyenkumbi bino naye nze omuleetera amabavu si talanta ye ojja binyumiza abiraba bulala ebyo naye nja bimuyingizaamu kifuba tayagala kumanya njagala kulabanga naye atandikira ddala okukwata akasimu kubanga naye sanda wagazi ate wagimu nnyo yasimbako nno ku bituuke ne bibeera birungi nnyo n'oluvannyuma n'abyerabire simanyi lwaki n'enkoko nazo yazirundako juzi nali ne batabani be Aluna Mubiru ne Walukagga
omanyi nabo ndowooza bayita mikono gyammwe naye balina engeri gye bamutambuzaamu omwemi bye bamujjukiramu keekano kakata engeri gyakuba engati yafuuka identity ye ekitegeeza naawe okimanyi baali batuufu nti akuba engato bwati nti olaba bano abakamulaba bakimanyi naye watunda mipira nga tebangi mutwala agiteekawo mu sitowa ye nene ngamba kagigira gibeerawo kati ngenda kugifuula ate nazo nnimiro temipiira egyo tugenda kufuna we tugiteekemu ettaka tusimbemu obutungulu kati omuntu niwabeera wafunda asobolera ddala bulungi nnyo mu bintu ebyo byennyini ennyaanya ezimu tugenda zisimba mu bukutiya buno obwa sukaali obwa kilo 25 obwo nabwo tugenda kubusimba mu ki n'ennyaanya okusobola okukateeka awantu wonna ne bwe lubeera ku lubalaza lwo osobolera ddala okukola ki okulimirawo ebintu nga bino wano ngenda kwongerawo nakati ensigo omukyala Kibuuka yazifunye nakati tugenda kumuyiwa wano era osanze ebyo bisaaniko byera twabijjeewo wano badde ebisaaniko bingi nnyo nakavundira byaki ebyomuyembe twabijjeewo tugenda kuyiwa nakati nti kyenjagala kakati okufuula ate amaka gano okwongera te okuyigiriza abalala n'abavubuka n'abali abafunda nti osobolera ddala bulungi nnyo okwetolooza omuti ogwo n'ogusimbako ebintu ebirala naye nga byonna mu lockdown mwabikoledde bino byonna bya mu lockdown nze mbadde situula waka nga nfuluma essaawa 12 n'ekitundu nenyingira ku mukaga lwemba nkomyewo amangu lwenkomyewo 3 omanya nti ngenda kusiibako ka 3 ez'ekiro olwo nga era ne banange mbasoma twaneka ngende nsiibeko eka ku 3 ez'ekiro nenjolekera eka naye emirimu gyaffe nga bwe giti obwalooya bwaliyo obwamawulire bwaliyo ffe twakwata byakatemba tetusobola kukyevuma naye nga lockdown ate yenzibudde amaaso nendaba nga ate nsobolera ddala ebimuli bya mukyala Kibuuka te okubyongeramuko vali endala naye sawa 3 nti okomewo ekosiibewo ogwo si musango kusuulawo maka ate ntya munnaye sawa 3 mukyala Kibuuka yasooka kuzanya katemba n'abitegeera yamuzanyako ne famire bwe yagira n'abivaamu n'aconcentrating awakakale emirimu gyaffe agimanyi Christmas, Eid, Labor Day, Easter, New Year ate ku mugo guba muga gwe gubeera omulimu ogusinga okubeera biki byomisinga ng'oli mu lockdown stage mbadde ku stage okumala emyaka kumpi gigenda mwana kati all of a sudden okujja ne bagamba nti tokyasobola sisobola butamisinga stage my friends and company n'emirimu emirala gye mbadde nkola emyaka gino gyonna gibadde giri mu layini eyo sisobola butamisinga bakayimbira famire ne bakayimbira office na buli kimu siyinza butaba misinga faamu yange mukyalo ekamunye bwaya busiro mugombolo ya Saabawaali wadde ye Saabawaali omuntu akalauben kalibala tutera okwogera ku ssimu naki naye misinga faamu eyo nayo kuliko ente kuliko ebisolo ebirala kuliko amatooke olusuku kuliko ennimiro endala nayo presence yange njimisinga n'emirimu gya Ssaabasajja kugumbula ye Kasanje nagyo mbimisinga mu period eno tulaba ng'ekyewuunyo kati okubeerako n'abaana kuba oli oyinza okuba amalanga n'omwezi nga tobalabe nga bamanyire okwekalakasa nga bakyali bato olwolumu lwe bekalakasa nga bagenda okuzuuka dadi yagenze bagenda okwebaka dadi tanadda lumu ne beebaka mu buliri bwa dadi kale katulabe bwanadda ne batatuzuuka bagamba mama wabwe otuzuukusa nga dadi akomyewo n'atabazuukusa kale katulabe bwatatuzuukuse nga tuli mu buliri ogenda okutuuka nga mwe bali ng'olina obbazuukusa kwegamba kirungi nti bakuze omutabani wange omu ali London n'omuwala omulala naye ali yafumbirwa ali Kitukutwe mukyala Kironde Cynthia n'abalala kwegamba Nagadya yaliwo abalala bulomba bali busy naye nga it has been a good experience ndoza naye kennyini emyaka gye gyonna gy'amaze abali tabeerangako na dadi kubanga gwanvu bwe rityo nga bw'abadde naye mu holiday eno biki byobayigiriza kubanga wooli waka ng'ogyeko bino ebirala byokola
olwokujjako ebyokulima ebirala babadde babimanyi maama waabwe emirimu gyonna gibayigiriza okulongoosa awaka okufumba na buli kimu byonna nange mbirabye kati nti bafumba bulijjo simanyi nti bamanyi okufumba naye nga ekyokulima esinga bagipaakinga bupaakinzi era obuzibu bwenfuna nti bino bebagamba nti omuntu okulya emmere afuta saawa 2 ez'ekiro obubeera butwa ekyo nze kibadde kikyannemye kubanga bw'otaagirya ekiriza toliryako waka ate nze nga wenzirira wendiira abasawo banansonyiwa nga kumakya ate nga necha yange sisobola kunywa kyayi before saawa 3 ez'okumakya ate nga emirundi egisinga emirundi 9 ku 10 saawa 3 ez'okumakya zisanga nagenze ddala kale nga babipaakinga bupaakinzi nembirira ku ofiisi oba bwe tuba tugenza okuzannya oba kiki oba kibwe kityo kakati lwotegeera mu lockdown nti nez'akameeza zibadde ntono muwange ebyo bizibu bireke kuba abiraba kwali alaba leka kundetera abantu kummanja abantu bagala okumanya mwami Kibuuka oli Dube oba Hajibumaali yafa muganda we n'amusikira naye nga bafaanaganira ddala nga toyinza kubaawula era ne maama waabwe yalinga tabaawula nga bwayita Dube n'atayitibanga manya nti oyo ye Hajibumaali bwe yayitanga Bumaali n'atabitanga manya nti oyo ye Dube ne maama waabwe yali tabaawula nga bafaanaganira ddala Bumaali yatufaako bambi kati ani muganda we Dube n'amusikira Dube Sempaata kitundu ki kyosinga muli mu mizannyo gyonna gy'ozannye gwe kyogamba nti ddala muno nanyikiza era sirikyerabira wadde Dube abantu bamulabye nnyo ebiseera bino naye ndowooza nti ekitundu kyaganywera mu lusozi lw'Abatulege mu muzannyo olusozi lw'Abatulege n'ekifo kyanaganga mu muzannyo guyitibwa Perepetwa nsuubira nti nabyo byakwata nnyo nsuubira nti nabyo obola okuba nti najjo nogiwandika nze nagiwandiika naki naye nga abantu gyabakwata nagizanya bulungi bwe ndowooza naye nga si gyegyokka emizannyo mingi nnyo tuzanya emizannyo egisukka mu 6 ate nga mu gyonna mbeeramu kale kakati naye nsinzira ku bantu engeri gye bakuyita naye okyayogerako gyoli nagamba nedda ssebo wazanya akasamba tukonga zirimala oba okyerako gyo nagamba gwewerabidde bwe wazanya Dawudi mu ndiwulira oba olya nagamba olusi yabye Salimu agali amakulu abanange wazanya paati okugamba kisinzira naye nsuubira nti olusozi lw'Abatulege twaluzanya bulungi twalutendeka twaluzanya bulungi abantu baagala okukulabako mu kifaananyi ekirala ekitali kya Benon Kibuuka ekya Dube engeri Dube gyayisemu mu lockdown. Dube mu lockdown yafuna omulimu ogw'obwasikaali. Dube ng'akola obwasikaali mu lockdown eno naye lumu n'akeera ku makya n'akonkona mukama wange baatubbye tikiki kyababbi bamenye ne batwala ebintu tingoli ludda bantu ngamba laba tinokola ki tanti biseera bya kafyu ate mwaga mu kafyu tetukola kale nabadde ninda zuure 12 nga tebanagenda mbakwate naye bagenze nga 11 ale Dube yoyo Dube teyasobola kukwata babbi mu kafyu kubanga mu kafyu babagamba mulina obutakola ababbi ne babbe ebintu ne bagenda olwokubera nti bazze mu biseera bya kafyu n'atabakwata n'aguwoza n'agusinga omukulu Benon Andrew Kibuuka oba Andrew Benon Kibuuka amanyiddwa nga Dube muze mumulaba emyaka gyonna afa abasomye ku butabo bw'abakayimbira ate tusobola okumuweerako obujulizi ate nga netulaba ne ku mizannyo wayogera ebyo lusozi lw'Abatulege n'ayogera ndiwulira n'ebiringa ebyo nina omukisa nti nabirabako n'amaaso gange wesimbi abantu abali mu lockdown ntanda kijoyinza okubawa abantu kyemba kubiriza obu mu lockdown buli wali ekibi onoonyangawo ekirungi obulamu bujja kwangwira nze bazadde bange bwe bafa maama yafadda mu 91 mugenzi Margaret Natabi Mutumba bazibumbira taata n'afa after 20 years naye bwe baafa kyenafunamu nagamba nti watya singa nze nfudde maama yanditundete ku mulambo gwange oba watya singa nze nfudde taata yandiwulidde atya
kwegane sigamba nti kyansanyusa bagende negamba bwe natunuulira situation yeeyo neŋŋamba nti naye ate wakiri nga mu luswala ekyabagamba afazaali wakiri nze taata mumuziike kuba kyali kisoboka nze nemusooka nyekubamu akafaananyi taata we yandibadde mu situation eyo nga nziika kati ne mu lockdown abantu bagwana bafunemu ekirungi tonoonya kibi teweekubagiza totuula waka tokola ki naye bwe baleeta ennyaanya emu awaka obusigo obubwoka bwoba okwata togenda nti ngende ngula akapakiti k'ennyaanya n'ennyaanya yennyini gye baleese omukyala nga agenda ogifumbisa obusigo bwe baba bakuwa bw'obuuyiwa samuwe ofuna akantu katonoonya bwe kati osimbawo ebikolo by'omukaaga obituume kalantiini mu bbanga lya myezi 2 n'ekitundu ojja kuba okungula ennyaanya era oligamba nti waakiri nayigamu ekyo ate bwe zinajja obulungi ne bona oba oli wafunda ojja kwesanga nga olubalaza lwonna olwetolozza ebipiira ng'osimbye ennyaanya nga otandise n'okuguza ku bantu ennyaanya kati ez'akamezi oba oziwonye naye bagula ennyaanya za 13 buli lunaku okuva mu kantuko katono nnyo ojja kwesanga nga olina kyokoze eki kyofunyeewo kati nga nze mpandiise nina omuzannyo gwakusamba tuko guntwadde nebbanga nga sigumaliriza naye nfunye akadde muno ogukola ki okubeera nti ngutereeza n'ebiwandiiko ebirala bingi nti kati ng'abayimbi omuyimbi anaabeera munafaana ava mu kalantiini eno nga talina alubamu sigamba nti oyimbe ku korona yekka abandimbi okorona badde banamuyimba kati ng'akyaliwo so si kumala kuggwa n'olyoka okola ki naye ennyimba endala artist waaba obwongo bwe obuuza okukira buli muntu omulimu gwokola ddayimu weetegereze ogenda kubeera ng'okola ki ogenda kubeera nga ogulongoosa otya ogenda kubeera ng'oganyuddwa otya mu kino okulembera nondoza ya kimyezi okulembera abannakatemba n'abalinga naye abaganda balina enjogera egamba nti eryokanga n'etonnya etwalaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo zirabye ku luno abantu bokulembera abamu abasinga tebeetegekera abantu abamu nze sirowooza nnyo nti bonna tebeetegekera kyevudde ngamba mukulu kibuuka nti abamu tebeetegekera naye ekyo kiri mu society yaffe tekiri mu art industry yokka naye nga basabye nnyo sibibuka abasabye abantu bonna basabye naye olwakubeera nti no kibuuka bwasaba n'abantu abalala bamukasaba tomu baani abalala 10 ne basaba bajjukira kibuuka kubanga ye amanyiddwa okiraba nti ye abantu bangi abamumanyi n'eri abatasabye abatasabye basinga obungi singa otandika kumanya nti gundi yasaba nze guntanasa nja kubanga amenya 10 nga gwomenya y'omu naye nga kino kirina kutukwatako ffenna byemu ku byeŋŋamba abantu byebateeka okubeera kati nga bayiiyaako abantu beetegekedde batya emirundi mingi twagambanga abantu bayingire mu sako z'abatisi ne tuzitandikawo ng'abakulembeze ne batazeenyigiramu kati oli bwakubira essimu ng'omuga nti oli registered mu sako ya Geoffrey Lutaaya artist tuli mu sako amanyi nali sinayingira bintu bitulaba kati tabu wejjidde senga wali gy'oli wandibadde okubira Lutaaya oli registered mu sako ya Kimba Musisi artist sisako nti manyi nalina waayo erinnya lyange ndi nesobola kusevinga ntolaba tabu wejjidde kati byonna bigenda kubanga bibayigiriza n'olwekyo ba artists bo benvunaanyizibwako mbakubiriza nti tetujja kuddamu maybe kufuna problem ya bulwadde bulala naye ate situation eno esobola okujja eyeefaananyirizako n'eno kuba nakino tewali yakisuubira tubadde buno busobola okujja ne bwagala kumpi okuba omutawananga World nze mbadde njirabanga World War 3 ebadde nga World War 3 abantu bali bamanyi nti World War zijja kubeera amawanga g'amaanyi America China nga geegezesa mu byokulwanyisa nga tewali amanyi nti bijja kubeera World War tejja kubeera bulwadde n'abasawo lutalo lw'abasawo na bulwadde basawo na bulwadde nga World War kugamba n'olwekyo kino ekirala kisobola okujja naye kikusanze otya abantu beetaaga okubeera nti beetegeka abantu beetaaga okubeera nti bamanya nti kalamite nti catastrophe nti obuzibu ekiseera kyonna oyinza okubulowoleza awala ne bugwa ku ddoboozi lyo oyinza okuba nga oli musambi wa mupiira nga naawe oli mulungi nnyo nga weetegese nofuna accident edda nga nkyasoma twalina omusambi wamitanga lwaleero nafuna accident lwaleero emmotoka nemunyiga okugulu
ng'abadde mulungi namba 5 ng'asobola okutwala ekifo kya Jimmy Kirunda nga mulungi ng'asamira mu kofi motoka negenda emunyiga okugulu bippa nga takyasobola kati tutunula baartist nokani nawe oli wa mizanyo oli wa misinde fikyo giraba nnene nnyo oyinza okumenyeka nga tokyasobola kati ne ba artist tuyinza okuziba eddoboozi ffe tuddiringa na ddoboozi bulwadde ne bukwata mpola eddoboozi ne liziba nga tokyasobola kuyimba nekitulowooza nti wajja kubawo kalamiti endala eri y'ensi yonna naye ggwe ng'omuntu tulina okubeera nga twetegeka tusobole okubeera nti akazibu konna akabakaze tusobole okukaŋŋanga nga tumaliriza tunatera okusala tugende ku media center tuddeyo tubatuuseeko security briefing bwekitambula tukube ekifaananyi amanyi bwosingana munakatemba ate nawe oyambala eddiba eri tukube ekifaananyi saawa zino sinkanye mukulu James Nkubuge omunyumiza kalantini bwebadde oba lockdown bwebadde era omulungamya ku biki byalina okukola mu kiseera kino kati weeteke mu kifaananyi ekyo osinkanye mukulu munno muli ku stage omuyitiramu otya okumuyitiramu karantini nga webadde egenda osinkanye Senkubuge kulika karantini karantini watubulako naye gwe wali otambula soloti yakuba sitiika bagamba bakuba sitiika nga 8 ate nga gwe ye nomaniki lwaki wamperezako sitiika erutembe nange nenteekako haliya nange nembanga ntambula sitiika zonna waziteekawo tobanga waziterekanga kati zikyaliyo mu nyumba ate nga karantini bagitadde kati ogenda zikolera kisitiika ezo zonna Senkubuge etadde obuzibu kubanga yeyazikimayo tusiibule amina pozi kyengamba gavumenti wakiri teyakusasula amasanyalaze mu karantini eno kyekimu ku byennumye amasanyalaze amazzi nazino PTV ezo DSTV ezo nsula senga gavumenti ekyo yakikolako negamba nti bannange temuddamu yaka temuddamu kusalako yaka abantu kyandibayambye nnyo era beera nkarantini ekyagenda maaso gavumenti awetune okubuyambi buno bwegenda ekuŋŋanya buze umeme tiyakawammeka omwezi titukuŋŋanya biliyoni 3 bagale katubawe 2 abantu bafiiriddwa dda temuddamu kusalako bantu masanyalaze abamazi temuddamu kukigezaako ekyo TV DSTV sente meka nti bweziti temubajjaako abantu babeereko kubanga kyekyekubagizo kyokka abantu kyebalina oli mutuufu kubembeera nga sikyasobola kulaba soloti nga banzigyeko amasanyalaze obanga TV bagisazeeko mpulirira ddala nga mbeera mufu olwekyawondooza gavumenti yetunulewoko ekulaba amiina tweyanziza nnyo tweyanzige mukulu Dube mukulu nsanyusa okubalabako wano oyine tulyogenda okutikkula tulyogereko tulireke tugenda kusisinkana waliwo omwami nomulunange naye simanyi naye mukwano gwaba kasuku abo muto wange Edisendi ayagala kulaba nga ayambayo ku ba artists abakadde abakuze mu myaka tekyetaaga kuba omuntu nti talina okumuwa naye yagambye nti abo sinawulira balowoozaako kale kati ngenda kumusisinkana bw'anaabanga nakyabawadde ekyo nakyo tunakimanya nga president wa federation bakadde kibe mulina bimugenda okuwa fukusoni okuza ku bantu nga mukadde wa Fedani Mugula Matiya Luyima Akakumirizi Wambaza Baprosi Nakamya Alice Nabata kitaffe mu Matiya mama Moses Matovu ayinza okubanga ye ali bulungi ninga alina abayimbi be abakubi b'ebivuga nga yeetaaga okukola ki okubayamba kale bagundi baffe abo bakadde baffe mu industry berwagala okusooka tunule naye nga n'abalala Katonda bw'anaaba ayambye nabo tufuba okulaba nga tubayamba naye nga njagala nnyo artist asobodde okuyita mu bintu bino nga yeetengeredde ate ng'ayamba balala tweyanza nnyo tweyanzeege nkitegeddeko nti ku media center bakyali mu Lungereza naye olw'okuba nti omukulu Kibuuka ate agenda bagenda kumutikka ttu eryo abananga bali mu control room bajja kunzikiriza atubatwale nga bwe wali ate tubadde nakyakola kubanga kadde yabadde yatuwadde katono ddala naye asobodde obaoliawo okubeerawo paka we tutuuse osaawa zino nsaba muzikirize Patrick ne tiimu mututwale saidi eri nga bwe bali kubanga omukulu abadde atusabye nti ayagala kutinatina akugenda kulabika nti afuna ate obuyambi obuweerezeddwa abo
abakaddiye musiike y'okuyimba munsonyiwe ogiramu kakatono mu buufu obwo munzikirize tuba twali ku media center atukkirize tugende nga bwe tuli mwami Kibuuka tweyanza nnyo okutuwa akadde k'otuwadde amina tujja kusinkana muli kumawo nga bikuze tujja kujja tukungulika tutusize beera bulungi tumanyi tukola tuti mweraba was inciting